Omusajja ono atategerekese linnya yayingidde mu kamu ku butale bw'omu kibuga ekikulu Monorovia ekya Liberia Ebola gyakyasinze okutta abantu. Ono oluyingidde n'atandika okutoola byayagala ku midaala anti nga tewali amukwatako olw'okutya era nga bangi babadde bamudduka. Ab'ebyobulamu ababadde mu byambalo ebya kyenvu webatuukidde ne batandika okumugoba kyokka nga bwaddukira mu bantu nabo abongedde okusaasaana. Oluvanyuma akwatiddwa n'asuulibwa mu ambyulensi emuddusizza okumutwala mu kifo webakuumirwa. Bino webijjidde nga wakavaayo amawulire nti emmere etandise okufuuka ey'Ebola mu nsi ezikoseddwa ennyo Ebola anti tebakyakkiriza bannansi kugenda mu nnimiro olw'okutuuka okukwasa abalala obulwadde. So nga n'amakubo agasinga omwayitanga emmere okuyingira mu ggwanga gaggalwa olw'okutya okusaasaanya obulwadde. Kati ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyemmere kyekijuna ku bakoseddwa. Abantu 15 be bakafa okuva ekirwadde kino lwe kyabalukawo mu nsi ya Liberia, Sierra Leone, Nigeria ne Guinea.